ekitiibwa byonna bitwale omuwonya ssebo kabaka walaga omukwano walaga ekisa nowajja gye nalyeyo wampa essanyu nze gye nalyeyo nayo wala buli lwe ndowoozayo ekuwa amatendo kuwa ekitiibwa byonna bitwale omuwonya ssebo walaga omukwano walaga ekisa nowajja gye nalyeyo laba nompa essanyu nze gye nalyeyo nali wala buli lwe ndowoozayo ekuwa amatendo agali mu kiwonvu nga tegalina bulamu mama tegalina mubiri natambulanga mu nsi eno awatali ssuubi ng'era mmanyi teri ssanyu era teriba mirembe kale mpola mpola nayimba ng'ennyimba eziva ku mutima zandaku nalina ebiwundu ku mutima gwange omanyi biruma ng'era mmanyi nti siriwona wabula mu kaseerako mu maziga amangi yagolola omukono gwe mukama era yamponya nze kyenva kuwa amatendo kuwa ekitiibwa byonna bitwale omuwonya ssebo omuwonya walaga mukwano walaga ekisa mugamba ssebo nze gye nalyeyo nali wala ndowoozayo ekuwa amatendo kuwa ekitiibwa byonna bitwale kabaka musawo walaga omukwano walaga kisa wajja gye nalyeyo nze gye nalyeyo nze gye nalyeyo nga nalibala iwe ndowoozayo nkuwa amatendo tukuwa amatendo tukuwa ekitiibwa byonna bitwale omuwonya ssebo walaga omukwano walaga ekisa bwe wajja gye nalyeyo laba nompa essanyu nze gye nalyeyo nga nali wala buli lwe ndowoozayo enkuwa amatendo yongera oluyimba olwo zamu oluyimba olwo lunzijukiza bingi kyemmanyi nga naawe lukujjukiza bingi kyemmanyi ndaba era nkuyiza oluyimba olwo naawe wabula mukama
ondaze ekisa kyo onyambye nange okulumizibwe Mukama sirina kye nkoze nze sirina kye neyambye naye ggwe Taata omutima gwo mulungi omukono gwo muwonya tolina gwolemesa kufuna ssanyu wayitawo ku maama sikugeza na mukyala mbona obasinga Mukama twala amatendo kuwa amatendo kuwa ekitiibwa byonna bitwale omuwonya sebo kabaka walaga omukwano walaga ekisa nowajja gye nalyeyo nabanomba essanyu wampa essanyu nze gye nalyeyo nalinayo wala nanali wala buli lwe ndowoozayo ekuwa amatendo kuwa amatendo kuwa ekitiibwa byonna bitwale omuwonya sebo twala walaga omukwano walaga ekisa nowajja gye nalyeyo nabanomba essanyu nze gye nalyeyo nali wala nnyo nali wala buli lwe ndowoozayo ekuwa amatendo amagumba agali mu kiwonvu nga tegalina bulamu maama tegalina mubiri natambulanga mu nsi eno awatali ssuubi ng'era mmanyi terisana era teriba mirembe kale mpola mpola nayimba ng'eyimba eziva ku mutima eri nga naye zannaku nalina ebiwundu ku mutima gwange omanyi biruma ng'era mmanyi tisiibona wabula mu kaseera ako oba zigamba nti yagolola omukono gwe Mukama era yampunya nze kyenva kuwa amatendo nkuwa ekitiibwa byonna bitwale omuwonya sebo omuwonya walaga mukwano walaga ekisa Mukama nalyeyo sebo nze gye nalyeyo nali wala ndowoozayo ekuwa amatendo kuwa amatendo kuwa ekitiibwa byonna bitwale kabaka musawo walaga Mukama yekalaga kisa walaga kisa wajja gye nalyeyo nali nze gye nalyeyo Yesu ndowoozayo ekuwa amatendo tukuwa amatendo tukuwa ekitiibwa byonna bitwale omuwonya sebo walaga omukwano walaga ekisa Yesu bwe wajja gye nalyeyo nabanompa wampa essanyu nze gye nalyeyo nga nali wala buli lwe ndowoozayo enkuwa amatendo Mukama waffe yeebazibwe Mukama waffe
yeebazibwe nnyo erinnya erisinga amaanyi erya Mukama waffe Yesu. Lyebazibwe nnyo mikwano gyange, lyebazibwe nnyo baganda bange, lyebazibwe nnyo bannyinaze, baweereza bannange. Mukama bawa omukisa. Neebaza Katonda olw'obulamu bwaffe ffenna, neebaza Katonda olwa saaviisi eno gye tulimu, gye tutuuseemu. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri ennaku z'omwezi zino ziri 27 omwezi gwa mukaaga omwaka 2021. Twebaza Katonda nti ennaku z'omwezi 27 atuusizza Sunday ne ya 27 ng'oli mulamu nga tuli balamu. Atuusizza oh my God, Mukama yeebazibwe. Abooluganda, kikulu okwebaliza Katonda obulamu bwaffe, kikulu okusiima Katonda. Mukama yeebazibwe. Wano mu Uganda tulina enjogera nti entasiima ebulaagiwa. Mukama yeebazibwe. So siima Mukama, weebaze Mukama kubanga oli mulamu. Oh my God, weebaze Mukama olw'ebyo by'oyiseemu. Mukama yeebazibwe. Buli lunaku lw'osigalawo, buli lunaku lw'oliwo mu nsi kitukakatako okwebaza Katonda olw'obulamu bwaffe. Mukama tuyisizza mu bingi byatuwanguza newankubadde nga tuyita mu kusoomozebwa mu kiseera kino olwaleero, naye Mukama atubeereddewo. Mukama atulwanidde entalo, ajjudde ekisa n'okusaasira. Alina okusaasira gye tuli okwa buli lunaku, atukwatirwa ekisa, n'atusonyiwa ebyonoono byaffe, n'atusonyiwa okusobya kwaffe bwe tukomawo gy'ali. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Njagala okwebaza Katonda olw'abatulaba, olw'ababeera ababeera ku page eno The Joseph Ngoma Ministries, abagyekuumiddeko. Waliwo abagibaddeko bukyanga tugiggulawo, bukyanga etandika. Mukama bawa omukisa. Waliwo abagijoyininze ejjo, waliwo abajoyininze leero tubaaniriza. Haleluya. Njagala onnyaniririzeeyo muganda wo, onnyanirizeeyo mwannyoko, omukwano gwawo ku page, mugambe nti new member, mugambe nti member omupya, omugoberezi omupya. Tusaanise okulaba ku page eno. Feel free, feel at home. Haleluya. Mukama mulungi. Buli lwe tukuŋŋaana mu kubeera kwa Mukama, buli lwe tukuŋŋaana mu linnya lya Mukama, Bayibuli egamba nti 2-3 tunakuŋŋaananga 2-3 mu linnya lya Mukama n'abeeranga masekati gaffe. Mukama yeebazibwe. So ndikiriza era ffenna tukkiriza Katonda ali masekati gaffe. Katonda amaze okutwegattako kubanga tukuŋŋaanye mu linnya lye. Mukama yeebazibwe. Tetukuŋŋaanye kusamira, tetukuŋŋaanye kugeya, tetukuŋŋaanye kuwemula, tetukuŋŋaanye kulimba, naye tukuŋŋaanye olw'ekigambo kya Katonda. Tukuŋŋaanye okulaba omukono gwa Mukama, okulaba obulungi bwa Mukama. Tukuŋŋaanye okusinza n'okutendereza Katonda. So Katonda ali masekati gaffe, kyenzikiriza ekyo, okusinzira ku kigambo kye mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Era Mukama tagenda kulema kutuwonya biwundu byaffe, tagenda kulema kutuwonya ndwadde zaffe ez'omwoyo n'ez'omubiri, ate tagenda kulema kutusonyiwa. Bayibuli egamba nti Zabbuli 1:3 nti asonyiwa ebyonoono byaffe n'awonya endwadde zaffe zonna. Olwaleero kkiriza Katonda okusonyiwa ebyonoono byo, era kkiriza Katonda okukuwonya endwadde zo zonna mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Haleluya. Hozana. Wanika emikono tumusinze Yesu. Haleluya. Wafa era n'ozuukira Yesu. Hozana. Haleluya. Sebo waggulu ennyo tukuyimusa. Hozana. Haleluya Yesu.
wafa era n'ozuukira Osana, hallelujah, hallelujah. Owaggulu ennyo tukuyimusa. Wanika emikono yimuse Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Wanika emikono osinze Yesu Kristo yafa n'azuukira. Wanika emikono osinze Yesu atalemererwa. Wanika emikono osinze Yesu akutunuulira, akulaba ng'ogwana okusasulwa musajja gwe, ogwana okusasulwa mukazi gwe. Wanika emikono mugambe Mukama tutuno mu maaso go, mugambe Mukama tutuno tusaasire, tutuno tuzze okukusinza emisana ly'olwaleero, tugwa mu maaso go Mukama, gwe Katonda asaanidde ekitiibwa n'ettendo. Oh my God, musinze mu bigambo byo, musinze mu bigambo ebisukkulumu, asaanidde okusinzibwa. Ebiramu eby'omugulu bimusinza, bamalayika bamusinza. Gwani atasinza Mukama? Ffe bani abatasinza Mukama? Katonda oyo atuwonya endwadde, Katonda oyo atujja ku migwe gy'entaana, Katonda oyo ayogera naffe emisana n'ekiro, Katonda oyo atatunenyezza ng'obutali butuukirivu bwaffe bwe buli. Oh my God, senga Katonda akunenyezza okusinza ku butali butuukirivu bwo mwana wa Mukama, musajja gwandaba mukazi gwe osanga tewandibaddewo, kubanga ekiruyi kya Katonda kyamaanyi nnyo tekigumiikirizika, obusungu bwa Mukama tebugumiikirizika. Naye yeebazibwe Yesu Kristo ekitangaala kyaffe, yeebazibwe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nti atwegayiriridde, atukaabiridde eri Mukama. Wanika emikono osinze Mukama, wanika emikono omugulumize Mukama, mugambe nti osaanidde. Gwandaba gwe gwensinza naawe, gwali emabega w'essimu yo, wali emabega watunuulidde laptop yo kaakano ng'ondaba. Mukama yeebazibwe. Eyo yonna gy'osinzira okundaba, eyo yonna gy'osinzidde okubeera ng'otwegattako, nga wegatta ku page eno. Mukama gwe gwalonze emisana n'olwaleero, era ekigambo ekigenda okubuulibwa Mukama akisookeza ku ggwe. Mukama yeebazibwe. Mukama yagadde okukuwa omukisa ogusooka ogwa saavisi eno, gwe onaakwata saavisi eno n'ogisindikira abalala n'ogisharinga n'abalala, nabo ne baweebwa omukisa. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Sinza erinnya lya Mukama. Mukama mwebaze. Tukwebaza Mukama gwe eyatulekerawo emikutu gino egy'empuliziganya, eyawa amagezi abasajja n'abakazi okukola emikutu gino egy'empuliziganya. Twandibadde oba olyawo tetulabagana, twandibadde tetulina mukisa guno olwaleero okusinziira ku miggalo egiri mu mawanga. Mukama yeebazibwe. Naye tusobodde okubanga waakiri tusobole okubanga tusisinkana enamba y'abantu etali emu nga tusisinkana ku mikutu gino egya Facebook n'emikutu gy'empuliziganya emirala. Kyo nakyo tukyebalize Mukama. Mukama musinze olw'ekyo, kubanga abantu bano Katonda be yawa amagezi, bwe Katonda bawadde amagezi okukola ebintu eby'amaanyi, Katonda bawadde amagezi ffe okukola ebintu byonna bye tukoze mu nsi, okubaako buli aliko ky'okoze, buli aliko ky'okoze ku levo yo. Ekyo kyonna kye waakakola ne ky'okola ku levo yo si maanyi go muganda wange. Mukama yeebazibwe. Kisa kya Katonda. Mukama yeebazibwe, kubanga Bayibuli ega nti ali waggulu, amagezi gali waggulu w'amagezi gaffe. Haleluya. So tumwebaza kubanga atusaasidde, okubanga atuwadde ekisa, atusobozesezza, atuwadde ebikozesebwa. Mukama yeebazibwe. Equipments ezitusisinkanya, equipments zetuconnectinga ne tekinologiya, ne tubanga tulabagana, ne tubanga wakiri osobola okuwulyayo ebigambo 2-3 ebyobwa Katonda. Eyo yonna gy'osinzira okundaba, nemba nga nsobola okuwulyayo ekigambo kya Katonda. Haleluya. Kubanga ekigambo kya Katonda kiramu ate kikozi. Ekigambo kya Katonda kye kituwa obulamu. Mukama yeebazibwe. Kyetwetaaga. Haleluya. So twebaza Katonda atusobozesezza. Endorobo shikara baba. Sinze erinnya lya Mukama. Sinze erinnya lya Katonda. Musinze Katonda w'amaanyi. Musinze Katonda w'ekisa. Mukama tukusinza.
osaanidde okusinga ffeeza ne zaabu, osaanidde okusinga Mukama. Oli waggulu wa buli mbeera, oli waggulu wa buli b'amaanyi, oli waggulu wa buli magezi, oli waggulu w'abakabaka, oli waggulu w'abakulembeze, oli waggulu w'ebizibu, oli waggulu w'okufa, oli waggulu w'endwadde Mukama, oli waggulu w'ebisoomoozo ebitagumiikirizika, ebituyinga, ebitweraliikiriza, ne tulowooza nti tugenda kufa, ne tulowooza nti tumaliddwawo. Mukama byonna obisinga. Sinza erinnya lya Mukama muganda wange, sinza erinnya lya Mukama. Mukama kyakunoonyamu kwe kumusinza, Mukama kyakwetagamu kwe kumusinza. Katonda tasobola kwesinza. Ekintu kimu Mukama kyatasobola kukola kwe kwesinza. Kitugwanira ffe emirimu gy'emikono gye, ffe abatonde be, ffe be yatonda okumusinzanga. Mukama yeebazibwe. Sinza erinnya lya Katonda, musinze ne mu ntaana. Oyo Yesu Kristo mwana Katonda omulamu yasigala nga ye Mukama, yasigala nga ye muwonya, yasigala nga ye muyinza w'ebintu byonna. Mukama yeebazibwe. Nakugamba nti tewali mbeera eyinza kujja kitiibwa ku Yesu, tewali mbeera eyinza kubawo mu nsi eyinza kumuggyako kitiibwa kya kubeera mwana wa Katonda, eyinza kumuggyako kubeera mwana wa Katonda. Kale obanga tewali mbeera esobola kuteeka wansi Yesu, tewali mbeera esobola kunafuya Yesu gwe tusinza, Yesu gwe twakkiriza, kati wanike emikono omusinze, kubanga byonna bisinga. Reboshike produshite leblotoshika mandoroboshe liblotokozike teposhe. Sinza Yesu, gulumiza Yesu. Oh maserebo borodoshika manderebo. Osanide Yesu, osanide Mukama, osanide Mukama olw'obulamu bwaffe. Tukwebaza olw'obulamu bwaffe ffe abakyali abalamu, kubanga abantu bafudde, abantu balwadde, abantu Mukama tebalina ssuubi, abantu gye bali eyo Mukama nga tebalina n'omukisa guno tebakyagwina, tegukyaliwo ogubeera ogulaba abaweereza ba Katonda. Mukama yeebazibwe. Oguwulizigana n'abaweereza ba Katonda, ogubuulirwa enjiri abaweereza ba Katonda. Mukama bali eyo baweddemu amaanyi. Mukama oradiposhetekete. Tukusinza Mukama ffe bawadde omukisa okubanga kwe tuli kuno. Era Mukama tusaba osisinkane abantu mu mayumba gaabwe eyo, osisinkane abantu mu byalo ne mu bibuga, mu bitundu eby'enjawulo, osisinkane abantu mu nsonda zonna. Mukama Katonda wange, gwe osobola okutuuka buli wamu ffe kye tutasobola. Mukama essaala eno gye tusaba esobola okuyamba abantu tutasobola kutuukako kubayamba, kubazzaamu maanyi. Mukama tusaba oli okusaba kwaffe obasisinkane Mukama obabeere mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Wanike emikono omusinze, wanike emikono omusinze. Katonda oyo abeera abantu, Katonda oyo ayamba abantu, abantu gye bali yonna. Hallelujah Jesus, hallelujah Jesus. Weebale Mukama, weebale Mukama, kubanga tetugenda kufa. Oriboseke teribubushe, tetugenda kufa. Weebaze Mukama, ekyo kyebalize Mukama. Sinza Mukama olw'ekyo. Mukama yeebazibwe, kubanga togenda kufa. Dawudi yagamba nti sigenda kufa naye ngenda kubeerawo nangirira emirimu gya Mukama. Emirimu gya Mukama girangirirwe mu nze. Haleluya. Mukama yeebazibwe. We are not going to die, but we shall live to declare the great works of God in the name of Jesus Christ. You are not going to die. You are not going to fail in the name of Jesus, but you shall live to overcome. Mukama yeebazibwe. Yes, you shall live to overcome the devil, the enemy, the problems, the challenges in the name of Jesus, to glorify the name of God. Hallelujah. Weebale Yesu, weebale Mukama, weebale Mukama. Rebo seke botorobo sete. Mugambe weebale Yesu, kubanga ondeseewo Mukama, ondeseewo okubeera omu, okubeera omu. Mukama yeebazibwe. Gwani Mukama gwaleseewo okubeera omu kwabo abasigaddewo, okumusinza, okugira nga tukyamusinziza mu nsi muno, nga tukyamugulumiriza mu nsi. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Weebaze Mukama. Sinza Mukama, sinza Mukama, sinza Mukama, sinza Mukama, sinza Mukama, sinza Mukama. Okusinza Mukama kutukomyawo eri Mukama. Haleluya. Okusinza Mukama kabonero kakudde eri Mukama. Kabonero kakumuga nti Mukama tukomyewo, naffe abaali baabula, naffe abaali bakuleka, naffe abaali badduka. Mukama yeebazibwe. Mandorobo shekere boborudo shikete ribrotoko pojika mandorobo shika ribrotoko jika mondorobo shikete. Osanide kabaka wabakabaka, osanide Mukama, osanide gwe muwonya w'endwadde zaffe. Mukama amagezi go teganoonyezeka, tozirika sotobongoota. Mukama ow'amaanyi abazirika, osanide Katonda wange. Haleluya.
Webale Yesu. Webale Yesu. Mukubire engali ez'amaanyi. Mukubire engali ez'amaanyi Yesu. Mukubire engali ez'amaanyi Mukama omugambi nti osaanidde Yesu. Rebo shika barandere buburudu shika. Rebo seke burudu shika yarababase. Ribo torubu shete. Mandurubu shika yaraba. Hallelujah. Meseketere bubu shika ya. Era Katonda wange twaniriza omusaayi gwo. Omusaayi gwo ogwatugula ku musaalaba Gologoosa. Omusaayi ogwo ogututukuza. Omusaayi gwo ogutunazaako amabala n'enfunyiro. Omusaayi gwo ogw'amaanyi. Omusaayi gwo mwetuwangulira omulabe Sitaani n'emizimu gye. Mwetuwangulira omulabe Sitaani n'enkola ze. Mukama yeebazibwe. Bayibuli eyogera ku bikulu bya 12 Onyiiro 11 agamba nti era nabo baamuwangula olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga. Yaniriza omusaayi gw'omwana gw'endiga kubanga mu musaayi ogwo mwe twenyika, mwe twevulungula, gwe musaayi ogwo ogutunaazibwa, bwe twegayirira Katonda, bwe tukomawo eri Katonda okutusonyiwa. Haleluya. Yaniriza omusaayi gwa Yesu. Yaniriza omusaayi gwa Yesu. Yaniriza omusaayi gwa Yesu. Twaniriza omusaayi gwa Yesu. Twaniriza omusaayi gwa Yesu. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Yaniriza omusaayi gwa Yesu mwana wa Mukama. Yaniriza omusaayi gwa Yesu mu kiseera kino. Yaniriza omusaayi gwa Yesu. Yaniriza omusaayi gwa Yesu mu bulamu bwange, mu famire yange, mu nnyumba yange, mu baganda baffe abatulaba mu kiseera kino, mu baganda baffe betusabana mu kiseera kino. Ribo sekete. Yaniriza omusaayi gwa Yesu eri mu abatugoberera. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. The blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Twaniriza omusaayi gwa Yesu. Omusaayi gwa Yesu gumenya endagaano embi. Omusaayi gwa Yesu gunenya endagaano embi. Omusaayi gwa Yesu gutusumula mu busibo bw'oku mitima gyaffe. Oh, the blood of Jesus Christ. Oh, the blood of Jesus. Paradeposhika. Waliwo ekyokuddamu ky'omusaayi gwa Yesu. Twaniriza omusaayi gwa Yesu kitange. Twaniriza omusaayi gwa Yesu Katonda wange. Marodo shekete. Fukamirawo wansi yaniriza omusaayi gwa Yesu. Morode seke porodase. Oh, omusaayi gwa Yesu. Mukama omusaayi gwo gutumale. Mukama omusaayi gwo gutunaze. Tunaze n'omusaayi gwo Yesu. Tukomawo gy'oli Mukama emisana gy'olwaleero. Tukomawo gy'oli Mukama ffe abalina ebibi.
tusonyiwe obutali butuukirivu bwaffe Mukama, tusonyiwe ebyonoono byaffe Munaaye, tusonyiwe Mukama obukakanyavu bw'emitima gyaffe, tusonyiwe Mukama obutagonda, tusonyiwe Mukama olw'obukyayi, tukyaya abantu, tukyaya abantu bannaffe, tutemudde bantu bannaffe, tubbye, tuli bali banguzi, tuli bakenuzi, tuli banyoomi Mukama, tunyooma abakulembeze baffe, tuvuma abakulembeze baffe, tetuwa abakulembeze baffe kitiibwa, tetussa kitiibwa mu bakadde baffe, mu bazadde baffe. Mukama tusaba otusaasire, otuzze bujja emisana ly'olwaleero, otukomyewo mu kwagalako, otukomyewo mu kisa kyo Mukama. Kitange ekitiibwa tukussaamu kyakumimwa, twefuula abakwagala, tulwana kulaga bantu betutambula nabo betuweerezaamu nti tukwagala, naye nga naffe tetukwagala. Ekituufu Mukama, twetaaga okukumanya n'okukutegeerera ddala. Naffe kennyini tetunnakutegeera, tetukumanyi. Wanika emikono gwandaba, okaabirye Mukama, omuyite Katonda ow'ekisa. Muyite Mukama, mugambe Mukama njagala kumanya, mugambe Mukama njagala kunsaasira, mugambe Mukama njagala ondokole mu makomera gonna ag'obutali butuukirivu, mu busibe bwonna obw'ekibi, mbadde nasibibwa mu kibi, mbadde ndi mu makomera g'endwadde ezanzijjako olw'ekibi, ezankwata olw'ekibi. Emirundi mingi Mukama gyeyogera naffe, naye tukugondera kitono, tufaayo kitono okuwulira eddoboozi lyo. Tuli bagezi nnyo mu kukola ekibi, mu kwonoona. Naye tuli basiru mu kukola Katonda obulungi, mu kukola Katonda by'ayagala. Tuli basirusiru nnyo, tetwagala kwagala kwa Mukama. Bwe kituuka ku kukola Katonda by'ayagala, kukudda eri Mukama, kukola okwagala kwa Katonda, awo tubanga abatalina kye tumanyi, tubeera abatalina kye tumanyi. Tetwagala kwewaayo mu kumanya kukola Katonda by'ayagala, mu kukola Katonda bulungi. Mukama tusaasire. Oh Jesus, malale twesiira na baba. Obutali butuukirivu butusibyeko endwadde ez'okumutima. Obutali butuukirivu butusibyeko endwadde ez'omwoyo. Omuntu waffe ow'omunda mulwadde, ateekeddwa. Omuntu waffe ow'omunda ayingidde mu makomera g'omubi, makomera g'endwadde olw'obutali butuukirivu bwaffe. Mukama tusaasire, otununule, tukukaabirira Mukama, tukuyita Mukama, Katonda omulungi ow'ekisa, tukwatirwe ekisa, tuggyeyo mu makomera, tuggyeyo mu bunyage, mu busibe, twawaŋŋangusibwa, twatwalibwa nga Isirayiri bwe yatwalibwa mu busibe, mu bunyage olw'obutali butuukirivu bwayo e Babuloni. My God, naye bwewatuuka ekiseera wasaasira Isirayiri Mukama, watuuse ekiseera raboseketere boboshikata n'okyukira Isirayiri n'obasonyiwa obutali butuukirivu bwabwe n'obajja mu busibe, mu bunyage. Mukama, waliwo obunyage bwe twayingiramu, waliwo obusibe bwe twayingiramu, waliwo omalade protoshikete. Mukama tuyambe Yesu. Riboshika barandere boborushikaya. Oh ribosheka yarababa mandere boboshe. Gwa mu maaso ga Mukama wa Luganda, wabe wafukamira okuva ku ntobo y'omutima gwo. Oh riboshekete, ukabire Mukama, ondere boboshetere bobo. Oh obubi butubaako, tusindikibwa mu bunyage, mu buddu bw'embeera. Bwe tugaana okukola Katonda ky'ayagala, Mukama bingi byogedde nange, bingi byogedde naffe, ne tugaana okuteekayo omwoyo. Bayibuli egamba mu Yobu essula 33 olunyiriri lwa 14 ti Katonda ayogere omulundi gumu, weewaawo emirundi 2, naye abaana baabo ne tutassaayo mwoyo. Mukama tusaasire okwogeranga ne tutassaayo mwoyo, naye kaakano tukomyewo Mukama,
okukola ebyo batugamba okukola n'ebyo byogenda okutugamba okukola Mukama. Oh Jesus, oh Jesus, wanika emikono mukabirire, mukabirire Mukama, mugambe Mukama akwatibwe ekisa, mugambe Mukama nyamba, mugambe Mukama taata tomalirawo ddala okugumiikirizako, mugambe Mukama bino birituusa ddi okubeerawo. Mukama mpulira bino mbikooye, mpulira nkooye obunyage buno, nkooye obusibe buno, nkooye endwadde zino, nkooye okufa kuno, nkooye ennaku eno, nkooye ebiraliikiriza bino. Mukama jjukira rebosheke produshikete ribotoshika bandoroboshikete, mugambe Mukama oresi produkoshika yarabababa lebrotokoshikete reboboshe. Kabirya Mukama mwana wa Mukama, kabirya Mukama, kabirya Mukama, kabirya Mukama, mugambe Mukama nkomyewo yeboshekete. Bayibuli yogera ku mwana Tobigosan, omwana eyabula, omwana eyadduka ku bazadde be, yaleka kitaawe olw'ebintu by'ensi, olw'ebyobugagga by'ensi, naye bwe yatuuka ensi n'emukuba ebintu ne bikaluba, yasobola okwekuba mu mutima. Mukama yamuyamba. Mukama yebazibwe. Naffe twebaza Katonda olw'ekiseera kino, kubanga kiseera ekituufu, kiseera Katonda mwene kyakoze fe okwekuba mu mitima okudda gy'ali. Mukama yebazibwe. Abooluganda Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. Abooluganda Katonda muwonya, Katonda amuwi wa mukisa, talina kyatalina. Bwe tumunywerera mu Mukama yebazibwe, bwe tunywerera mu kigambo kye ne tukola ekigambo kye, Mukama yebazibwe, ne tumulindirira. Tukomyewo Katonda wange, nkomyewo Mukama, nkomyewo nze Ngoma Joseph, nkomyewo nze n'ennyumba yange, nkomyewo nze ne baganda bange, nkomyewo nze ne bannyinaze. Tukomawo gy'oli Mukama. Reboshekete reboboshi, mugambe Mukama nkomyewo. Oh Jesus, oh Jesus, tujjeyo Mukama mu bunyage, tujjeyo Mukama kabaka w'abakabaka. Manduroboshetekebo, komawo muganda wange, komawo karadepose, komawo gwa rebos gwa kiwulidde ekyokudda eri Yesu. Mukama yebazibwe. Komawo n'abalala banaakomerawo ku ggwe, n'abalala banaakyukira ku ggwe. Mukama agenda kukozesa okukyusa abalala, okomyawo abantu bangi mu Kristo Yesu, okomyawo abantu bangi mu Katonda, eri Katonda. Mukama yebazibwe. Aleluya. Ebosika munuruboshe ladi protoshekete. Mukama tutuno tukomawo gy'oli, tukomawo gy'oli, tukomawo gy'oli, tukomawo gy'oli, tukomawo Mukama. Wagamba nti bwe tulikomawo naawe onaatuzza. Oyogera mu Yeremiya 15 obunyiriro 19 nti bw'olikomawo nange ndikuzza. Mukama akomyawo bakomyewo. Mukama yebazibwe. Yes, ffe tulina okusooka okudda eri Mukama, ffe tulina okumusooka okumukyukira, okumukaabirira. Salawo okukomawo ne Mukama anaakuzza mu linnya Yesu Kristo mwana Katonda. Salawo okukomawo, Mukama anaakuwonya endwadde zo, Mukama anaakununula mu makomera ag'endwadde ze zikuluma. Mukama tukomyewo nga eggwanga Uganda, tukomewo ku lwa Uganda. Mukama tukomyewo Katonda wange. My God, tukomyewo Kitange, tukomyewo Katonda ow'ekisa, tukomyewo Mukama tuyambe, tukomyewo, twenenya Mukama okwenenya okwokukyuka. Oyogera mu bikola by'abatume essula 15, essula 3, bikola by'abatume essula 3 olunyiriri olw'19 lugamba nti mwenenye n'okukyuka, mwenenye mukyuke. Oh my God, mwenenye mukyuke. Obulokozi okusanyusibwa kwa Mukama waffe Yesu kujje gye tuli. Mukama yebazibwe. Aleluya. Wenenye muganda wange ate osalewo okukyuka. Obulokozi bwa Mukama bujja gy'oli emisana ly'olwaleero. Mukama tuyambe, Mukama tuyambe, Mukama tuyambe. Mu bibi tukuze tulaba bubi, twazaalibwa mu bubi. Mukama
kitange tusaasire. Embala embi, ensigo embi zibadde zalebera mu bulamu bwaffe, zibadde zikyasimbye mu ffe. Mukama tusaba ozitusimbulemu, ozituggyemu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ayi Yesu Kristo, ekitangala ky'ensi, tukomawo mu ggwe ekitangala ky'ensi. Rabo setete, tukomawo eri ggwe Yesu ekitangala kyaffe. Bayibuli gati ggwe ekitangala ky'ensi. Ebo seketere bobolusi. Mare de produco shikera bayababa. Moruduko sike mare de pos. Oli blotoko sikala de protosete. Wanike emikono mugaye Mukama nkomyewo. Wanike emikono mugaye Mukama nkomyewo. Mukama tukomyewo. Mukama tukomyewo Taata. Tukomyewo Kitange. Tukomyewo Taata tuyange. Tukomyewo Mukama tusaasire. Tukomyewo Mukama tunyweze. Tukomyewo Mukama tusaasire. Tukomyewo Mukama. Tukomyewo Katonda wange. Tukomyewo Katonda w'amaanyi. We surrender, oh Jesus. We surrender to you, Lord. We surrender to you, Lord. We surrender. We surrender. Tukomyewo Mukama okukyukira ddala, okukolera ddala Yesu byeyagala tukole, okutambula naawe. Yesu yafa ku musalaba. Yesu yakomerwa ku musalaba n'ozuukira, n'ozuukizibwa amaanyi ga Katonda, n'ozuukizibwa Katonda yennyini oyo. We surrender, Lord. We surrender to you. We surrender all our sins to you. Weweyo muganda wange, mugambe Mukama neewaayo nzenna. Mbadde sikweweranga ddala, naye ku mundi guno gwokka nkwewa nzenna Mukama nyweza. Haleluya. Twaniriza omusaayi gwo Mukama. Tunaaze n'omusaayi gwo. Yesu tunaaze n'omusaayi gwo. Yesu tunaaze n'omusaayi gwo. Tunaaze n'omusaayi gwo Kitaawe. Tunaaze n'omusaayi gwo Kitaawe. Lwebw'oshekere baba. Twefumbikira ddala mu ggwe Mukama. Tukwekwatira ddala Yesu ku mundi guno. Tukyayise Mukama by'okyawa. Otwagazise byonna by'oyagala. Hallelujah, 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 hallelujah. Wila boshikala de protoshikeya. Rebrotoshika mando reboboshikaya. Kiseera kyakudde eri Mukama mwana wa Mukama. Katulabe omuvubuka ono mu Luka essula 15. Oyinza okuba olinga omuvubuka ono. Luka essula 15 olunyiriri lwa 11. Luke chapter 15 from verse 11 we are going to read. Mukama yebazibwe. Oyinza okuba olinga omuvubuka ono naye Katonda atwetaagisa, natwetaaga okudda gy'ali. Katonda twetaaga okudda gy'ali.
Luka 15 olunyiriri lwa 11 Bayibuli egamba nti n'agamba nti waaliwo omuntu eyalina batabani be babiri. Omuto n'agamba kitaawe nti kitange mpa omugabo gw'ebintu ogumwanidde. Kale n'abagabira ebyobulamu bwe. Mukama yebazi. Luka sura 15 olunyiriri lwa 11 Bayibuli yogera ku Yesu agerera olugero luno abayigirizwa. Abuulira abayigirizwa ku muntu omu eyali ow'omu kika ekimu, eyali ow'omu famire emu, ku muvubuka omu, ku musajja omu eyali azaala mu famire emu, nga gwe bw'oliko famire mw'ozaalwa mw'osibuka. Mukama yebazibwe. Naye wulira omusajja ono oba omuntu ono Yesu bwe yabuulira ku bayigirizwa. Bayibuli egambye nti n'agamba nti waaliwo omuntu, Mukama yebazibwe, waaliwo omuntu eyalina batabani be babiri. Mukama yebazibwe. Aleluya. Omuto n'agamba kitaawe nti kitange mpa omugabo gw'ebintu ogumwanidde. Kale n'abagabira ebyobulamu bwe. Mukama yebazibwe. Omuntu ono, omwami ono, semaka wa famire eno yalina batabani be babiri, omuto n'omukulu. Wulira omuto yasaba omugabo gwe, sina mukulu yasaba omugabo gwe, naye omuto yasaba. Mukama yebazibwe. Omuto okusaba omugabo gwe, ekyo nno kikiikirira okumalibwamu ebintu by'ensi, okutwalibwa n'ebintu by'ensi. Mukama yebazibwe. Ebintu okutufuukira Katonda, okwagala nnyo ebintu by'ensi. Omuntu atuuka ekiseera n'asaba omugabo gwe nga n'omukulu tannaba kugusaba. Kyewunyisa. Kiringa gwe kuba nga mwe bantu ababiri mu famire yammwe, nga gwe mukulu n'owulira nga mutoowo yasoose okusaba kitaawe omugabo gwe, obusika bwe, agende gy'agenda. Agende anyimirwe omugabo gwe, ali omugabo gwe n'emikwano gy'akyakale, akole buli kimu n'omugabo gwe. Mukama yebazibwe. Kyewunyisa. Era kugeka mu kubonera obulaga nti ebintu bitufuukidde ebintu, amaaso twagajja ku Katonda. Mukama yebazibwe. Aleluya. Tetukyesiga Katonda. Ebintu by'ensi bye tulabanga bakatonda baffe. Ky'otalina ky'otannafuna kikwerabiriza ddala Katonda. N'otandika n'okubuuza where is God, Mukama aluwa? Bw'aba Mukama ali ku lwange ate nga mugabirizi, lwaki bino sinnabifuna? Naye nga Bayibuli egamba nti okwagala ennyo ebintu y'entandikwa y'ebibi ebingi. Mukama yebazibwe. Ono omwana ow'obulenzi ono ku baana bano ababiri mu famire emu, omuto asembayo, ebintu byamufuukira ebintu. Ye buli abeeranga waka ng'amaaso ge gamuli ku bintu, alaba amamotoka. Yeebuuza ddi kitaawe lw'anaafa bagabane ebintu, yeebuuza ddi kitaawe lw'anaabeera ku ndiri ng'ali bubi abagabire ebintu. Teyalwadde akinga mugamba taata oluddewo okufa, kirabika sijja kugumiikiriza kiseera w'oliviira mu nsi, olabika emyaka okyalina mingi mu nsi, nze mpa ebyange, mpa omugabo gwange ku bintu byo taata. Mukama yebazibwe. Naffe bangi tubadde twasaba Katonda, tubadde twasaba dda Katonda omugabo gwaffe ku bibye. Mukama yebazibwe. Buli kiseera Katonda tubadde tumusaba mugabo gwaffe mu kifo ky'okumusaba okubeera naffe.
ky'okumusaba okutunyweza mu lugendo lw'obulokole tutambula, mu kifo ky'okumusaba okutunyweza mu kigambo kye, mu kifo ky'okumusaba okutunyweza mu kumumanya, mu kumukutegeera. Naffe tubadde ng'omwana ono Tobigosaani, tubadde ng'omwana ono eyaleka kitaawe, eyava mu nnyumba yewaabwe, eyaleka famire ye olw'ebintu by'ensi eno. Mukama yeebazibwe, oluganda weekube mu mutima. Eno si sitole bu sitole, ono olugero lwali lutegeeza ffe. Olugero luno Yesu yagerera abayigirizwa olw'omwana eyaleka kitaawe, olw'omwana eyasaba kitaawe eby'obugagga bye, omugabo gwe. Mukama yeebazibwe. Bangi ku ffe tubadde twasaba dda Katonda omugabo gwaffe. Bangi ku mmwe mulimu abalokole, mulimu abaana ba Mukama eyo, ng'obadde ofuna n'ebirowoozo, osabisa anoga nti anze Mukama bwampa bino, Mukama bwankola obulungi, Mukama bwantuusanga gundi, Mukama bwanteeka ku level ng'eyagundi ne bwandeka mba sikyamwetaaga. Mukama yeebazibwe. Ebyo ebirowoozo ebibadde mu ffe, mu mitima gyaffe. Gwejjukira bulungi n'ebyo wali obirowoozezzaako, obadde obirowooza. Tubadde oh my God, tubadde tutambulira mu kwemulugunya, n'oga nti my God, waliwo abamu ku ffe obadde ogamba nti naye Katonda senga nkolerako ebimu, ebimu ne bwabireka, kugamba n'otandika okusonyiwa Katonda n'ebintu ebimu, omutadde ku levo y'abaana b'abantu. Mukama yeebazibwe. Oba bonna butali butuukirivu, okwo konna kusobya Katonda. Mukama mugamba otusaasire, tukulengezza Mukama olw'obutayinza kugumiikiriza, olw'obutayinza kukutunuulira, kukuteekako maaso gaffe nga bw'oyogera mu Isaaya 5:22 nti mutunuulire nze mmwe enkomerero z'ensi mulokoke. Mukama tulemeddwa okutunuulira ne tukulengezza, ne tuwegeraageranya naawe, ne tulowooza nti wenkana naffe. Kumbe Mukama towenkanangako naffe, era tetulyenkana naawe. Tuli bwana bw'abantu. Oli waggulu w'abantu, oli waggulu w'abo Katonda bonna obw'ensi, byonna obisinga Mukama. Wanika emikono mugabe Mukama, nkomyewo. Mbadde ng'oli omwana Tobigosaani, omwana eyabula. Mukama osaasire, nkulengezza. Ntuuse ekiseera ne nkugamba nti Mukama nkolerayo bye nkolera, ebirala ne bw'otabikola, kubanga manyi tulibikola. Ebyo byonna tubirowoozezza. Mukama tusaasire, Kitange tusaasire, tusaasire Yesu. Haleluya. Omwana wuuno Bayibuli egamba nti n'agamba nti waliwo omuntu eyalina batabani be babiri. Omuntu n'agamba kitaawe, omuto n'agamba kitaawe nti kitange mpa omugabo gw'ebintu, mpa omugabo gw'ebintu ogungwanidde. Omuto wuuno asaba omugabo gw'ebintu ebimugwanidde, nga talowoozezza namu nti kitaawe yabazaala abaana ababiri. Mukama yeebazibwe. Alina pulaani ey'okubawa ebintu, ey'okubasikiza ebintu, ey'okuteeka ebintu ebyo mu mannya gaabwe mu biro ebituufu, kubanga baali baana be nga baagala. Ono omuto teyakirowooza olw'okumalibwamu ebintu by'ensi, olw'obujeemu, olw'ebintu by'ensi eno ebiggwaawo. Mukama yeebazibwe. Ebintu by'ensi, bamekanga ebintu by'ensi badde bikufuukidde Katonda. Obadde omala n'olunaku nga tolowoozezza ku bukulu bwa Mukama, nga tofumitiriza Katonda. Okufumitirizaako konna kuli ku bintu. Oli muweereza wa Mukama, oli mwana wa Katonda. Mukama yeebazibwe. Weesiga Katonda, naye nga Katonda gwe weesiga tomwesigira ddala. Olowooza kino, olowooza kiri. Mukama omulabira mu bintu. Mukama tubadde twamuzza mu bintu, nga bw'aba takoze bintu olwo taba Katonda, olwo tetulaba bukulu bwe. Mukama yeebazibwe. Naye njagala okukubuulira, ebintu ebitumalamu byonna bisigala mu nsi wano, era tewali afudde, tewali avudde mu bulamu obw'ensi n'agenda nabyo. Bitumalira mu bwereere. Era abantu nga bafa,
abantu nga bagenda nga bava mu bulamu buno obw'ensi lwe bamanya nti byonna ebyabamalangamu lwe bamanya nti byonna ebyabatwalanga byonna ebyabaleetera amalala ebyabajozesanga bantu bannaabwe byonna byabutaliimu. Omwana wuuno asaba kitaawe omugabo gwe ng'eyerabidde nti kitaabwe yali akimanyi nti bajja kwetaaga omugabo ku bugagga bwe buli mwana we yalina abaana 2 bokka. Mukama yebazibwe. Kano kabonero kakugulumiza bintu nakuteeka bintu mu kifo kya Mukama ate nga ebintu biggwaawo ate nga Katonda ye yakola ebintu ebyo bintu ebikumazeemu ebyo bintu ebitumazeemu ebyo bintu ebitujje mu makubo ga Katonda ebyo bintu ebitujemesezza. Haleluya, haleluya. Waliwo ekintu kibadde kyayingira mu ndowooza zo mu kufumitirizaako nga buli kiseera kyolaba abaana b'abantu abamu obadde watandika okwesiga abaana b'abantu abamu abakazi abamu abasajja abamu essuubiro liri mu bakulembeze abakulembeze omukulembeze omutunuuliranga Katonda yatonda eggulu n'ensi bw'atatuukiriza kyabasuubiza kyeyabasuubiza n'olyokobera so disappointed n'owulira nga owedde kubanga weerabira Katonda. Naye Mukama yagatuddeyo gyali, Mukama yagatuddeyo gyali muganda wange, Mukama yagatuddeyo gyali nnyinaze, Mukama yagatuddeyo gyali. Haleluya Jesus. Bwandaba alina gy'osinzira okundaba abali mu America, abali e UK, abali e Japan, China, abali mu Middle East eyo mwanga g'Abawarabu, Mukama yagatuddeyo gyali. Buli nsi gy'osinziramu okundaba, abali e Uganda wano wendi, abali byonna mu bibuga bya Uganda, Mukama yagatuddeyo gyali. Haleluya. Abasamize mukomewo eri Mukama mulokoke. N'owulira omusamize ng'agamba musimanya mbona amaanyi ga Mukama galigo we gakoma, mbu amaanyi gaabwe ge bakkiririzamu mu masabo ge bakozesa mu masabo gakira aga Mukama. Kitegeeza nti omuntu nga ggwe wagwa emirundi nga 1000. Mukama yebazibwe. Banga bwe gabanga amaanyi g'okkiririzaamu si ge ga Katonda, tegasobola kutondawo yadde ente. Mukama yebazibwe. How can you say nti amaanyi go gakira aga Katonda ya Katonda? Mukama akusaasire mukazi gwe, musajja gwe. Manyi nga waliwo andaba gwe omusamiza ndaba gwe onaagamba basamize banno kubanga muba ne communication. Mukama yebazibwe. Bayibuli nti Katonda tasekererwa, Katonda tasekererwa. Mandorobo shikabarababase. Eyo mu busamize bwo gy'okyaliyo gye wabulira toyogera bigambo bya kusekerera Katonda. Mukama tasekererwa, Mukama akusaasire. Yonna gye wabulira Katonda ayagala okomewo gyali olokoke weenenye obutali butuukirivu bwo. Katonda akulesewo kubanga akwagala, tayagala ofe nga tolokose, tayagala ofiire mu kibi. Haleluya. Bayibuli egamba omuto n'agamba kitaawe nti kitange mpa omugabo gw'ebintu ogumwanidde. Kale n'abagabira ebyobulamu bwe. Bambi taata w'abaana bano olwokubanga abaana be yali abaagala yabagabira, n'abagabira obugagga bw'obulamu bwe. Mukama yebazibwe ng'omuto bwe yasaba. Haleluya. Waliwo tusabye Katonda ebintu n'abituwa lwannakola ntya, n'atuwa n'ebintu nga ekiseera ky'okubituwa kibadde tekinnatuuka. Katonda affe takeera ate takeerebwa, agira mu biro n'ebiseera. Mukama yebazibwe. Waliwo abantu Katonda bawadde ebintu, waliwo abaluganda Mukama basanyusizza naye lwakumukaka kubanga ono taata w'abaana bano akiikirira Katonda. Yesu yali agera olugero luno ng'alugerera abayigirizwa naye nga Katonda alabikira mu kifaananyi kya taata w'abaana bano ababiri. Mukama yebazibwe. Naffe emirundi mingi gye tuviiriddeko Katonda n'agamba waayi kambimuwe munnanga atya ate oba asabye nnyo ate oba agenda kugwa.
agenda kugwa addeyo eri ensi bwe sirimuwa anzijemu essuubi kamuwe. Mukama yeebazibwe. Nabana abaana Katonda yabawa omugabo gwabwe, yabawa ebyobusika bwe, si lwakubanga kye yali ayagala mu kiseera ekyo. Ekiseera ky'okubawa ebyobusika kyali tekinnatuuka. Kitaabwe yali akyabakolamu omulimu, yali akyagala okubalaba nga bali naye awo ng'abaana be. Mukama yeebazibwe. Waliwo oluusi ekintu Mukama ky'akyagala okukulabamu ng'okirimu, nga Katonda akyakukolamu omulimu mu kintu ekyo. Mukama atusaasire kubanga tupakuse ne tuva mu bintu ebimu bye tubadde tulina okuba nga tukyalimu, nga tulaba obudde butuyiseeko butugenzeeko. Aleluya. Tutuuse ne tutuuka mu bintu ebyo ne tutendewalirwa ne tulemererwa ne bitukalubirira kubanga twagendeyo mu kiseera ekitali kituufu. Mukama tusaasire. Mukama yogera naffe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda obulamu. Waliwo omuntu Mukama yakuwa emmotoka amusaba nnyo n'omugaa Mukama ngenda kugwa bw'otagimpa nzeererere ngenda kuddemu busamize nsamire. Kati emmotoka yafuna accident, emmotoka yakusuula, emmotoka yakujja mu Mukama kubanga ebiro byayo byali tebinnatuuka. Mukama yeebazibwe. Wagenda e Bulaaya ebintu ne bikkalubirira, oli eyo ku kyeye Buwalabu n'ebintu byakaluba kubanga wasaba nnyo Mukama n'ogaa Mukama nze okusigala naawe, okusigala nga essuubi lyange likyali mu ggwe. Mukama yeebazibwe. Ng'okkiriza n'enfuna visa, ng'ongabiridde n'enfuna eya tiketi. Kati Mukama yabikuwa naye oli obonaabonera eyo. Kati lw'otegeera nti ekiseera ky'okugenda eyo kyali tekinnatuuka. Kati lw'otegeera nti obuliawo Mukama teyali mu lugendo lwo. Mukama yeebazibwe. Weenenye eggwa mu maaso ga Mukama omugambe Mukama onsaasire, nakupa kusa, nakupa pya, nakuteeka ku bunkenke. Aleluya. Uno omwana tobigosa, uno omwana eyabula. Aleluya. Ensonga nnyingi ezituviirako okubula. Simanyi gwe kyakubuza eyo yonna gye wabulira. Simanyi gwe ekyakuviirako kugenda eyo gye wagenda. Waliwo abantu nga gy'oli ekyakuviirako okugenda gye wagenda si kya bwa Katonda. Mukama yeebazibwe. Era Mukama nsaba yogere naffe buli bwe tuli nga nga si gwe watusindikayo, nga si gwe watutwalayo. Mukama Kitange yogera naffe tulage ebifo ebituufu bye tulina okugendamu, bye tulina okubeeramu. Tukwatirwe ekisa Mukama, tuddiremu. Aleluya. Uno omwana ogenda kulaba ebyamutuukako. Taata waabwe teyagaana kubawa bya bugagga kubanga omwana omuto yasaba ebyobugagga bya kitaawe, omugabo gwe ku byobugagga bya kitaawe, ku byobugagga bwa family. Taata waabwe teyakola bubi n'abibawa, naye bali abaana bali tebannatuuka kukola ki? Kuweebwa bya bugagga. Mukama yeebazibwe. Bali tebannatuuka kuweebwa mugabo gwabwe. Taata waabwe yali akyabakolamu omulimu, yali amanyi amagezi gaabwe, yali amanyi okukkiriza kwabwe okukoma, yali amanyi obunafu bwabwe. Aleluya. Katonda waffe amanyi obunafu bwaffe. Mukama amanyi bye tuyinza mu kiseera kino ne bye tutayinza. Mukama amanyi byasobola okutuuba ne tuva mu Yesu ne tufuna amalala kubanga emibiri gyaffe agimanyi. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Gamba Mukama ati Mukama mpa obugumiikiriza, obutaba na bugumiikiriza kya bulabe. Hallelujah. Olw'ekkumi n'essatu lugamba nti oluvannyuma lw'ennaku si nnyingi oyo omwana omuto n'akuŋŋaanya ebibye byonna n'atambula n'agenda mu nsi ey'ewala n'asaasaanyiza eyo ebintu bye mu mpisa embi. Mukama yeebazibwe. Oluvannyuma lw'ennaku si nnyingi ono omwana omuto eyakaabirira kitaawe, eyalemera ku kitaawe, eyaleeta ekiteeso ekya kitaawe, nkuba akafaananyi ng'ono omwana omuto ye bwe yafuna ekirowoozo ekyo n'akigamba mukulu we. Mukulu we ekyo ekirowoozo teyakirina. Bayibuli egambye nti omuto ku batabani ababiri abo n'asaba kitaawe ebyobugagga bwe. Mukama yeebazibwe. Kakati alabika nga nga tannaba kusaba kitaawe ebyobugagga bwe, yagenda n'asendasenda n'omukulu. Omukulu musajja alabika ekirowoozo teyakirina, yali alowooza yali ayagala okugira ng'akyabeera ne kitaawe.
okugira nga akyali mu mikono gya kitaawe. Naye ekibi ennyo omuto ono yasendasenda mukulu we ne bagenda ewa kitaawe ne basaba ebyobugagga byabwe, era kitaawe kyeyakola yalina kukkiriza. Bayibuli ga nti kitaawe n'abawa ebyobugagga bwe, n'abawa omugabo gwabwe, bonna n'abawa. Mukama yeebazibwe. Naye wulira omuto ono kasendasenda mukulu we, wulira omuto ono atalina bugumiikiriza, wulira omuto ono atayagala kubeera mu maaso ga Mukama, kugumiikiriza Katonda, kulindirira Mukama. Mukama tusaasire. 13 awo oluvannyuma lw'ennaku si nnyingi, oyo omwana omuto n'akuŋŋaanya ebibye, babimuwadde byonna. Oyo omwana omuto n'akuŋŋaanya ebibye byonna, n'atambula n'agenda mu nsi ey'ewala, n'asaasaaniza eyo ebintu bye mu mpisa embi. Mukama yabazibwe. Omwana omuto n'akuŋŋaanya ebibye byonna nga bwe baabimuwa, n'agenda mu nsi yonna gye yagenda n'abisaasaaniza eyo naye mu bubi. Mukama yeebazibwe. Aleluya. Tosobola kwewala kusaasaaniza bibyo mu bubi. Bw'ova ku Katonda, bw'otandika okukaka Katonda okuwa ebintu, ebiro by'okukuwa ebintu nga tebinnatuuka, ayinza okubikuwa naye ogenda bisaasaanya mu bubi, tebigenda kubeerawo. Kubanga ekisa togenda kuba nakyo ekibimenteininga, amagezi togenda kuba nago agabiwangaaza. Mukama yeebazibwe. Byonna gye yagenda ono omuvubuka omuto, ebintu byeyafuna ewa kitaawe ng'obusika, ebintu ebyamwawula ne kitaawe, ebintu by'ensi ebiggwaawo, yabisaasaanya mu bubi, yabikozesa mu bubi. Byonna gye yagenda nabyo, Mukama yeebazibwe, ebintu ne biggwaawo. Ate ng'obusika bwe bwali bwamuweebwa, jjukira talina ssuubi lya bintu birala, ebintu byamuweebwa. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Ameka ng'oli eyo, ebintu byakuweebwa, naye watuuka eyo ebintu ne biggwaawo. Watuuka eyo ensi nekkaluubirira, watuuka eyo wali olowooza nti otuuse kiwedde, Mukama akuviiriddeyo, akujjukidde, naye era ne bikaluba. Nakugambe nti Katonda asobola okukuta, Mukama asobola okukuwa n'aga nti genda, ate nakikolera kimunaage, ombeebye nnyo ebintu, osabye nnyo ebintu, olw'okubanga waliwo baganda bo abakuvuma, abakunyooma nti mulokole, walokoka naye olina kiki kyeweekoledde, ennyumba eruwa, emmotoka eruwa. Yesu wamwoyo okugamba pressure y'abantu yakuleetera, yakuviirako okukola ki? Yakuviirako okubeera omuntu ow'obulabe nnyo mu Katonda, okubeera omuntu ow'obulabe eri Katonda wo. N'otuuka okukaka Katonda okukuwa ebintu by'otannaba kutuusa kiseera bifuna, ng'ebiro byo tebinnaba kutuuka. Mukama yeebazibwe. Waliwo abantu ng'oli mu kifo ekimu, oli mu nsi emu, eyo gye wagendayo lwa peesi y'abantu gye baakuteekako, lwa foosi y'abantu, lwakutya abantu banaagamba ki? Wanike emikono mu Mukama omusaasire, wanike emikono mu Mukama tusaasire. Mukama tuyambe, tusonyiwe, Mukama tusaasire, kubanga bingi bye tukoledde ku peesi yaffe, ku peesi y'abantu, ku peesi y'abatumanyi. Tutidde abantu okusinga gwe Mukama. Ono omuvubuka aleka naye alina abamukaka, alina obulinzi obulyawo bwamukaka ku kyalo. Mukama yeebazibwe. Oyinza okuba yali muvubuka atuuse okukwana, nga ku kyalo kuliko obuwala bumugamba omuntu akuzze okutuuka mu myaka egyo, otukwana wano, otuuse okukwana, naye tolina na wakututeeka, tolina wana wakutusuza, nga tusazeewo okukwagala. Kati obuwala nawe oleka bwamuviirako okuga nti kansabe kitange ki ebyange. Mukama yeebazibwe. Naye jjukira obuwala tebwamuyamba, ebintu byamugwako, ebintu bye yabikozesa obubi. Bayibuli egamba nti n'asaanisaanyiza ebintu bye mu makubo amabi, mu bubi, ebintu ne bimuggwako. Haleluya Jesus. Tusaasire Mukama.
kubanga byewatuwa bituweddeko, byewatuwa olwanaakola ntya bituweddeko, byewatuwa byonna olwokubanga byonna byetwafunira mu biro ebitali bituufu tetubirina olwaleero, kubanga twali tetunafuna magezi, tetwalina magezi gamaniginga bintu ebyo. Amagezi abamu tugafunye lwaleero, amagezi ogafunye lwaleero naye ate tebikyaliwo. Kati weetaaga kudda eri Mukama, mwana wa Mukama. Haleluya. Naye ono omuvubuka ansanyusako ekintu kimu, era nebaza Katonda olw'omuvubuka ono. Mukama yamuyamba n'afunamu amagezi agaga nti nedda, kasita kitange gyali, kanzireyo ewa kitange ne bwe naabeeranga emmomboze, ne bwe naamala emyaka emeka nga ntunuulibwa ng'ekitasaana, ng'ekitagasa, ng'ekitaliimu, naye sigenda kusigala eno etali waffe, ebintu gye byanzigwerako, eno gye nsekererwa ebweru wa famire yange, ewala ne kitange, wakiri kange nensekererwe mu maaso ga kitange. Mukama yeebazibwe. Kumi na ssatu agambye oluvannyuma lw'ennaku si nnyingi, oyo omwana omuto n'akuŋŋaanya ebibye byonna, n'atambula n'agenda mu nsi ey'ewala, n'asaasaanyiza eyo ebintu bye mu mpisa embi. Yagenda na mu nsi yawala, yagamba kitange kompadde ebyange, kati nze okubalagira ddala nti nkuze, nvubuse, nsuumuseemu, seetaaga na kubeera kumpi na nnyumba yaffe na famire yaffe. Mukama yebazibwe. N'agenda na wala. Mukama yebazibwe. Abamu ku mmwe wagenda wala. Haleluya. Wagenda na wala, weebuuza oli ludda wa? Oyinza okuba gye wagenda ewala eyo toliyo mu kwagala kwa Mukama. Mukama nga teyagenda naawe. Wanika emikono mugabe Mukama, yonna gyendi, eno gyendi, gye siri mu kwagalako, nzijyayo Mukama, onzizeeyo mu kwagalako. Haleluya. 14 olunyiriri Bayibuli egamba, tuli mu Luka essula 15, twatandikidde ku lunyiriri lwa 11, kati tuli ku lwa 14. 14 agamba nti awo yamala okubirya byonna, enjala nnyingi n'egwa mu nsi omwo, n'atanula okudaaga. Bwe yamala okubirya byonna, obusika, omugabo gwe gwonna bwe yamala okugulya, Mukama yeebazibwe, enjala nnyingi n'egwa mu nsi omwo, n'atanula okudaaga. Buli lwe biggwaawo, buli awatali kiriwo wabaawo enjala. Mukama yeebazibwe. Buli lwe biggwaawo, automatically enjala ebejja. Enjala tesobola kubula watali. Mukama yeebazibwe. Bwe yamala okubirya byonna bwe yamala okubirya eyo mu nsi ey'ewala gye yagenda, omuvubuka ono, ekyokulabirako kyaffe kino ekyolwaleero, enjala n'eryoka egwa mu nsi eyo. Mu nsi ey'ewala gye yagenda ye yagwa enjala, omuvubuka enjala n'emuluma. Mukama yeebazibwe. Nduze ekiseera ne kituuka ne bamugoba ne mu nnyumba gye yali yapangisa. Bw'aba yali yagula kapooti n'azimba, ndowooza kapooti n'akatunda n'ennyumba. Enjala egudde mu nsi ey'ewala gye yagenda, gye yasaasaaniza ebibye eby'obugagga bwe, eby'obugagga eby'omugabo gwe bwe yafuna mu famire yaabwe. Mukama yeebazibwe. Enjala nnyingi n'ekola ki? N'egwa. Mukama yeebazibwe. Olwaleero waliwo enjala mu nsi. Haleluya. Olwaleero waliwo enjala mu bulamu bwo. Olwaleero waliwo enjala eyo gye wasaasaaniza ebibyo, eyo gye walekera Katonda. Waliwo enjala etaziyizika, eteewalika. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Uno agambye 14, awo bwe yamala okubirya byonna, enjala nnyingi n'egwa ensi, enjala nnyingi n'egwa mu nsi omwo, n'atanula okudaaga. Wulira omusajja eyava n'ebyobugagga obungi, eyava n'ebyobugagga ebingi mu nnyumba ya kitaawe, mu famire yaabwe.
eyava n'omugabo omunene ogwamuweebwa kitaawe nga bwe yamusaba. Wulira byonna kitaawe bye yamuwa kati biweddewo. Enjala nnyingi egudde mu nsi gye yagenda. Aleluya. 15 Bayibuli egamba n'agenda ne yeegatta n'omwami ow'omu nsi eyo, oyo n'amusindika mu kyalo kyokulundanga embizzi. Mukama yebaze. Enjala ennyingi anti olwo egudde, ebintu bimuweddeko, ebintu bikuweddeko. Mukama yebaze. Muvubuka ono ali mutetenkanya nnyo muyiiya n'agezaako alabe oba nga naffe bwe tugezaako nga naye bwogezaako kitutwalira ekiseera, kitulowooza luvannyuma okudda eri Mukama tusooka kugezaako kupalapalanya kukola kino nakiri, so nga Mukama abaatuga nti mukomewo gye ndi baana bange. Mukama yeebazibwe. Wulira ono omusajja enjala nnyingi bwe yagwa mu nsi, omuvubuka ono omulenzi ono enjala nnyingi bwe yagwa mu nsi yakozesereza obubi eby'obugagga bwe. Bunaagenda ne yeegatta n'omusajja omugagga, ne yeegatta n'omusajja omu mu nsi omwo, omusajja alina ssente, omusajja eyayinamuko ku ssente, eyalina emirimu egy'omumukolera. Mukama yeebazibwe. Olw'15 nti n'agenda ne yeegatta n'omwami ow'omu nsi eyo, oyo n'amusindika mu kyalo kye okulundanga embizzi. Wulya gwe balunze embizzi nno omwana wa mugagga, gwe balunze embizzi ewaabwe yali talundangana ku mbizzi, ewaabwe buli kimu kyaliyo, ng'embizzi ewaabwe ziriko abakozi abazirunda. Naye kaakano wuuno gwe balunze embizzi, wuuno omusajja eyava n'ebintu ebingi ewa kitaawe, mu nnyumba ya kitaawe, n'agenda mu nsi emu n'abikozesa bubi olw'obujeemu, olw'okuleka kitaawe. Mukama yeebazibwe. Kati wuuno gwe balunze embizzi. Aleluya. Buli ova mu maaso ga Mukama, buli oleka Mukama, toyinza kwewala kulunda mbizzi. Embizzi zino ziyinza okukiikirira ebintu bingi. Toyinza kwewala kubonaabona, toyinza kwewala kudaada, toyinza kwewala kulwa kyakulya, toyinza kwewala ndwadde, toyinza kwewala kukosebwa. Aleluya. Naye Mukama yagala tuddeyo gy'ali. Kati wulira omusajja atuuse kabonero ak'okulunda embizzi. Ayinza n'okuba yakola bingi nga tannatuuka kabonero ako kakulunda mbizzi. Lwakuba no Bayibuli etulaga mbizzi, etulaga mulimu gwokka gwa mbizzi. Kisoboka okuba nga alina n'emirimu emirala gye baamukozesanga eyo, ng'omwana w'omupakasi, ng'omwana w'omwavu, kyokka nga lwe bakozesa olwo leeposhete. Abantu bameka eyo nga bwe wali ng'okyali mu kitangaala Yesu, bwe wali ng'okyatambulira mu maaso ga Yesu, wali mulangira, wali mumbejja. Bayibuli etuyita balangira bambejja, naye kati tulinga bakopi. Tutuuse ekiseera ne tulabikanga abakopi, ne tufuuka baddu ba ssente. Ssente zitandika okutukozesa. Mukama yeebazibwe. Ono wuuno kaakano afuuse mukopi mu nsi emu, afuuse mukopi mu nnyumba y'omusajja omu omugagga eyo. Tukuona afuuse omukopi, yaliko omumbejja, yaliko omulangira. Mukama yeebazibwe. 16 agamba, lunyalo 16, ne yeegombanga okukkuta ebikuta embizzi bye ziryanga, ne watabaawo muntu amuwa. Wulira, yatuuka ekiseera ne yeegomba waakiri okukkutanga ebikuta by'embizzi, okukkutanga emmere y'embizzi. Ye gye yagifumbiranga, naye nga n'emmere y'embizzi tebamukkiriza kugiryako. Alina kugifumba, alina kugiteekerateekera mbizzi, nakuleka mbizzi ne zeemiisa ne zirya ne zikkuta. Mukama yeebazibwe. Omuntu n'otuukira ku mbeera eyo nga ne gy'okola, nga ne gy'olafuubanira eyo, weegomba waakiri okulya ku bukunkumuka bw'abakama abo, obukunkumuka baleka mu masowaani, naye nga nabo babuwambwa zaabwe, bamakinga sure nti si gwe obitwala naye okubiwembwa. Ne bw'oba nga gwe obitutteyo bakulabira mu zi kamera, si kubanga obirya. Omuntu w'otuukira ku mbeera eyo bannaani, Mukama yeebazibwe. Abooluganda tukomewo eri Yesu, tukomewo eri Mukama. Aleluya. Tulina Katonda agiddesa n'okusaasira.
tulina Katonda atwaniriza bwe tukomawo, tulina Katonda atusonyiwa ebibi n'okwerabira ne yeerabira. Haleluya. Agamba tojjukira nga byasooka kubaawo, ndikola ekigambo kijja temuli kimanya. Neyegombanga 16 neyegombanga okukkuta ebikuta embizzi bye zaalyanga ne watabaawo muntu amuwa oba mbi. Mukama tusaasire taata. Naye bwe yeddamu Katonda 17 lulemu kunyiriza oba omaakingako mu Bayibuli yo. Mukama yebazibwe. Tuli mu kitabo kya Luka essula 15. Mukama yebazibwe. Luka essula 15 twatandikidde ku lunyiriri lwa 11 kati tutuuse ku 17. Naye gambye 17 olunyiriri lukulu nnyo. Wuli omuvubuka ono ayise mu byonna byayiseemu, alabye ennaku, naye wulira bwe yeddamu. Mukama yebazibwe. Gamba munno nti weddemu mu kiseera kino dde eri Katonda, weekube mu mutima, va mu ffujjo, va mu malala, va mu kwemulugunya obwemulugunya. Mukama agenda kukulokola. Va mu buzaale bwa famire yo. Yawukana ku taata ogamba Mukama, nze Mukama nina kufaanana ggwe, sirina kufaanana bajjajjange, endowooza zonna ez'abajjajjange ez'abammange bakitange zinzijeemu, obujeemu bwa kitange bunzijeemu, neddemu Mukama. Bangi kuffe Mukama atulinze kweddamu. Buli weddamu mu Katonda tasobola butakusaasira. Ono omuvubuka wuuno bino byonna nga bimubaddeko yeddamu. Akulugala kikulu nnyo okweddamu. Ekiseera kyakweddamu kudda eri Mukama. Hallelujah Jesus. Naye bwe yeddamu 17 Mukama nange neddamu kaakano neekuba mu mutima. Naye bwe yeddamu n'agamba nti abaweereza bameka ab'empeera abakitange abakutta emmere ne balemwa, nange nenfiira wanenjala. Mukama yebazibwe. Bwe yeddamu yalowooza naga naye abaweereza bameka abakolera empeera. Mukama yebazibwe. Nga mu nnyumba ya kitange mu famire yange baliyo lwa mpeera, ate nga mu kukolera empeera bo bakutta n'emmere kubanga nze kitange mumanyi. Ayawukana kuba kitange abalala bonna. Ono omwana yali amanyi kitaawe, yali abaddeko n'abakozi mu famire yaabwe, ng'alaba abakozi balya bulungi. Abakozi bafuna ekyokulya mu ssaawa ez'okufuniramu ekyokulya, balya breakfast, balya lunch, balya supper. Mukama yebazibwe. Ate nga bakozi. Haleluya. Tulina kitaffe Katonda yatonda eggulu n'ensi. Kitaffe oyo Katonda mulungi, ali waggulu wa bakitaffe bonna, ayawukana ku bakitaffe ab'omubiri. Mukama yebazibwe. Haleluya. Eri gye yali afunye omulimu ew'omugagga omu mu nsi eyo ogw'okulunda embizi, ye omugagga oyo yali tawa kitiibwa bakozi be, yali tassaamu kitiibwa ba house girl, ba house boy. Nga bw'oba ofuna omusaala gwo kimala, ebisigadde weeyiye. Ayinza n'okubanga bwe baakuwanga emmere, bwe bakusasiranga ne bakuwa ku mmere n'olya nabo, emmere eyo baagitemanga ku musaala gwo. Naye omuvubuka wuno Bayibuli egamba nti naye bwe yeddamu, gamba munno nti weddemu. Mukama tweddamu kaakano mu linnya lya Yesu. Bingi bye tukoledde mu buteddamu, bingi bye tukoledde mu malala, bingi bye tukoledde mu kwegulumiza. Mukama kaakano tweddamu. Tuyambe Mukama tweddeko. Oriboshika baraliposhi. Naye bwe yeddamu omuvubuka n'agamba nti abakozi bameka abakolera empeera mu famire ya kitange, mu kyalo kyaffeyo gye nava, mu kibuga kyaffeyo gye nava, naye ng'ate balya ku mmere ya kitange ne bakkuta. Mukama yebazibwe. Naawe weddemu. Lowooza abantu bameka Mukama basaasidde, abantu bameka abaali obubi ne balindirira Mukama n'abasaasira. Mukama tasosola mbaana b'abantu, naawe asobola okukuyamba, naffe asobola okutuyamba. Mukama tweddamu kaakano. Tweddamu Mukama. Tukomawo gy'oli tukole okwagalako, tukuweereze. Abantu abaweereza Mukama ne balaba omukisa, abantu abakuze okwagala kwa Mukama ne balaba omukisa bangi.
Mukama tulaga okwagala kwe. Mukama twebikkulire. Tukoye okutambulira mu buzibe bw'amaaso. Tukoye okutambulira mu kizikiza. Ayi Yesu Kristo omusana gw'ensi eno. Ayi Yesu Kristo obulokozi bw'ensi eno. Komawo muffe Mukama. Hallelujah, Jesus. Muliro omuvubuka bwe yeddamu 17 naye bwe yeddamu n'agamba nti abaweereza bameka ab'empeera abakitange abakkuta emmere ne balemwa nange nenfiira wano enjala. Mukama yebazibwe. Lwaki ofiireyo enjala? Lwaki ofiira enjala mu bujeemu? Mukama yebazibwe nga mu Katonda mulimu abakyatambulira mu Katonda, mulimu abanywezezza Katonda bayamba nakati olwaliro ng'akyakola nabo era Mukama ng'abasanyukira. Naye bw'onaakoma Mukama n'akusanyukira, naffe bwe tukoma Mukama n'atusanyukira. Haleluya. Olw'e18 n'agolokoka n'eŋŋenda eri kitange. Oh my God, wulira. Look at these powerful verses. Oh my God. Wulira ennyiriri zino zikomyawo essuubi. Omuvubuka n'agamba n'agolokoka, mpulira embeera ennyiize, mpulira obutali butuukirivu bunyiize. Naawe mulokole kkiriza nti obutali butuukirivu bukuyiiza okomewo eri Katonda. N'agamba nti n'agolokoka n'enzira eri kitange. Kubanga oli ye kitange, siina kitange mulala. Olina okukimanya nti Katonda ye kitaawo ow'omu ggulu. Tolina kitaawo wa mu ggulu mulala. Tolina kitaawo akwagala nga Katonda yakutonda. Kola byonna by'okola, beera byonna by'olina ekitegere nti Katonda ye kitaawe yakutonda. N'agolokoka n'eŋŋenda eri kitange. Ne mugamba nti kitange, nyonoonye eri eggulu ne mu maaso go. Haleluya. Owulira omwana ono bwe yeekuba mu mutima, yasalawo okukola ekintu ekirungi. Yasalawo okwenenya, embala y'okwenenya. Mukama ayagala embala y'okwenenya mu ffe, embala y'okumenyeka. Naawe menyeka mwana wa Mukama, menyeka musajja wa Mukama, mukazi wa Mukama. Haleluya. Ayina wayogera mu Yeremiya nti naye tukkirize okusobya kwaffe. Mukama kkiriza okusobya ku musajja gwe, kkiriza okusobya ko gwandaba. Mukama n'akusaasira. Wuli omwana ono tobigosa, omwana ono yali yabula. Mukama yebazibwe. Agamba nti n'agolokoka n'eŋŋenda eri kitange, ne mugamba nti kitange nyonoonye eri eggulu ne mu maaso go. Haleluya. Naffe tugolokoke tudde eri Katonda, tumugabe nti Mukama twayonoona era twonoonye eri eggulu ne mu maaso go. Twonoonye gy'oli Yesu. Malade protoshe. Emirundi emeka gy'ogolokosenga ne weenenya obutali butuukirivu bwo n'okomawo eri Katonda wo. Olw'e19 lugamba, si kyasaana kuyitibwa mwana wo, nfuula ng'omu ku baweereza abo ab'empeera. Wulira ono omwana okumanya yakomawo bambi. Yakkiriza okusobya kwe, yakkiriza obutali butuukirivu bwe. Wulira Yesu engalo ez'amaanyi olw'ekyokulabirako ekirungi kino eky'omwana ono. Abamu ku ffe tusalawo okukomawo naye netukomerawo mu bukakanyavu. Netukomawo kati twewaddeyo okukyuka, naye ono yeewaayo n'okukyuka. Owulira ebigambo byayogera wano. Agamba nti Mukama nyonoonye. Ekituufu yali yayonoona, yakaka kitaawo mu ebintu kitaawe bye yali tannatuusa kumuwa mu kiseera ekyo, n'agenda n'abikozeseza n'abyonoonera mu nsi yeewala. Ekituufu twayonoona, tulina we twava Katonda, twasobya Katonda, tuzzenga tukaka Katonda okutuwa ebintu ebimu naye ng'ebiro byabyo tebinnatuuka. Olwa peesi y'ensi gye tutaddeko, olwa peesi y'abaana b'abantu.
us, Lord. Forgive us, Lord. Forgive us, Lord. Hallelujah. I surrender, Lord. Mwana mukama wewe yeri mukama. Omuvubuka bambi n'akomawo eri kitaawe. Omuvubuka neyenenya eri kitaawe. Ye yali alowooza kitaawe tasobola na kumuddiramu. Kitaawe tasobola na kukkiriza mwana ono kuddamu kubeera mwana we, okusinziira ku bye yali yamukola, okusinziira ku bye yamugamba, okusinziira nti yali amaze okumuwa ebyobugagga bwe ate mu kiseera ekitaali kituufu. Yali tasuubirayo okusaasirwa. Olaba okumenyeka n'okudda okwali mu mwana ono. Naffe Mukama tusuubira okudda bwe tutyo gyali. Naffe Mukama tusobola okumenyeka. Oh Jesus. Weesalire omusango Katonda bwe tebannagusalira osobole okumenyeka. Guno 18 omwana wuno agamba sikyasaana kuyitibwa mwana wo. Bino byonna omwana bwe yeekuba mu mutima, bino byonna abirowooza kubyogerera mu maaso ga kitaawe, kubanga ekyo kye yali mu kiseera ekyo kye yali awulira nga kyali mu maaso ga kitaawe, okusinziira ku mbeera mwe yali ayise, okusinziira ku kyali kibaddewo. Sikyasaana kuyitibwa mwana wo. Mufuulanga omu ku baweereza bo ab'empeera. Ono omwana yaddayo ewa kitaawe nga talina ssuubi lyakuddamu kubeera mwana wa mwami oyo, mwana wa musajja oyo, ng'essuubi alina mu kubeera omu ku bakozi ba kitaawe, omu ku bakozi ab'empeera. Mukama yeebazibwe. Olunyiriri olwabi lugamba n'agolokoka n'ajja eri kitaawe, naye yali ng'akyali wala. Oh my God. Naawe golokoka mwana wa Mukama oddeyo eri kitaawe, oddeyo eri Katonda yakutonda. Tolowooza bulowooza kudda eri Katonda, tolyogerako bwogezi ly'okudda eri Katonda. Olwo omwana yabiteeka mu nkola, ng'oggyeko okubyogerako n'okubirowoozaako, yabiteeka mu nkola ng'ambira neiba nti biteeke mu nkola eby'okudda eri Katonda. Mukama ayagala obiteeke mu nkola, odde gy'ali, olyokolabo omukisa gwa Mukama, olyokolabo obulungi bwa Mukama. Obulungi bwa Katonda bukulinze, ekisa kya Mukama kikulinze. Oh, oh, oh. Oh, the grace of God. Oh, the grace of God. I need the grace of God. We need the grace of God. Hallelujah. Olunyiriri olwabiri n'agolokoka n'ajja eri kitaawe, naye yali ng'akyali wala. Kitaawe n'amulengera n'amusaasira. Wulira, ono omwana yali ng'akyali wala, nga tannaba ye omwana nga tannaba na kulowooza nti oba kitaawe he is somewhere, kitaawe aliko waali amulengera. Mukama yeebazibwe. Ng'akyali wala ne wa kitaawe, mbu kitaawe n'amulengera. Bambi kitabika omutima gwa kitaawe w'omwana ono naye gwamuli eri mwana we. Mukama yeebazibwe. Katonda atwagala. Oyinza okubeerowooza Mukama yakwerabira olw'okumujeemera, olw'okuva mu makubo ge, naye Mukama buli kiseera omutima gumukulumira nga nti singa okomawo n'owona endwadde ezo, n'owona okufa okwo, n'owona ebizibu ebyo. Mukama yeebazibwe. Olwabiri n'agolokoka n'ajja eri kitaawe, naye yali ng'akyali wala. Kitaawe n'amulengera, n'amusaasira, n'adduka n'amugwa mu kifuba, n'amunywegera nnyo. Oh my God.
Mukama Katonda wange tukomyewo kubanga tulengera nga tukyali wala, tulabika ababadde abakyali wala. Waliwo omuntu nga weewulira okyali wala okudda eri Mukama naye waakiri oli mu process, naye waakiri oli mu kkuba eridde eri Mukama. Abange rabosikololosekete, mpulira Katonda atunywegera, mpulira Katonda waliwo anywegerwa Katonda, anywegerwa ekisa kya Mukama kubanga mala de protese, kubanga Bayibuli egamba nti abika ku kusobya kwe talisonyiyibwa. Naye omuntu ayeewaayo eri Katonda ayatula ebibi bye eri Mukama amusaasira. Mukama Taata tunywegere nga tukyali wala, tunywegere nga tukyali wala, tunywegere nga tukyali wala kubanga kino kigambo kyo. Omwami ono, omusajja ono akiikira ng'ali mu maaso ga Mukama, ng'ali ne malayika mu maaso ga Mukama, bamwambaza olugoye. Katonda alina engoye entukuvu, engoye ez'ebbeeyi. Okusaasira kwa Katonda kutwambaza engoye entukuvu, engoye ez'eggulu. Mukama yebazibwe. Omwana ne bamunaanika empeta, ne bamwambaza engatto ezali amaze emyaka nga takyazambala, ebintu ebirungi eby'omu nnyumba ya kitaawe bye yali amaze ebbanga nga abikenga lusu, n'addamu n'abyambala. Ebisinga nabiri bye yayambalanga okusooka nga tannaba kuwaŋŋangwa, nga tannaba kuleka kitaawe. Mukama agenda kutukolera ebisinga bye yali atukoledde, ebisinga bye twali tulabye mu kubeerawo kwe, bye twali tulabye mu kwagala kwe. Haleluya. Komawo eri Mukama. Tukwebaza gwe Katonda ate tusalira musango ng'obutali butuukirivu bwaffe lweri, ate tulaba nga nsi bwe tulaba. Gwe Katonda gwe tukyukira, gwe Katonda gwe tukomerawo. Ono omwana yeekuba mu kifuba. Bayibuli egamba nti bwe yeddamu, Olunyiriri 17 nti naye bwe yeddamu naffe Mukama tweddamu. Neddamu nze Ngoma Joseph, neddamu Mukama Samuzi mujja. Weddemu naawe, weddemu. Weddemu oddemu okwagala abantu, weddemu oyagala abalabe bo, abali abalabe bafuuka emikwano gyo. Haleluya. Weddemu. Mukama yebazibwe. Naye kitaawe n'agamba abaddu be. Omwana yalabirawo ng'abaddu ba kitaawe batandise omuweereza nga bamufukaamirira. Bino kitaawe yabyogera n'omwana tawulira. Omwana teyamanya nti kitaawe atuma baddu be kuleeta ngoye ennungi, ngatto nnungi kuzinaanika mutabani we. Mukama yebazibwe. Katonda agenda kutuma bamalayika be bakuleetere ebirungi, bakusumulule mu makomera. Gwe weddemu, gwe mukyukire Mukama. Waliwo bamalayika ba Mukama kaakano, bamalayika nga tebakolanga nako. Bayibuli egamba nti bamalayika gye niyo gituweereza, nga tebatuweerezanga nako, bagenda tutandika okutuweereza. Ogenda kulaba omukwano gwa Katonda. Komawo eri Mukama. Olwabiri mu 3 muleete ennyana eyassava, mugitegeke tulye. Kwolwo ennyana balyana yassava. Bwe tudda eri kitaffe, bwe tulokoka, Bayibuli egamba nti omwoyo obumu bwe guti, omuntu omu bw'ati bw'alokoka ne yeenenya ebibi bye, mu ggulu bamalayika bakola embaga. Owulira omwana bwe yakomawo eri Katonda, bwe yakomawo eri kitaawe, kitaawe n'atuma ennyana eyassava mu linnya lya Mukama yeebazibwe. Bagenda kukola embaga kaakano. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Olw'omunana, olwabiri ennyana agamba nti kubanga omwana wange ono yali afudde, azuukidde, yali azaaye, azaawuse. Ne batandika okusanyuka. Mukama yeebazibwe. Ne batandika okusanyuka. Haleluya.
katukomawo ku lunyiriri lwa 24 kubanga omwana wange ono yali afudde azuukidde, yali azaaye azaawuse. Mukama tasanyukira kufa kw'ababi, Mukama tasanyukira kufa kwaffe, kufiira mu butali butuukirivu waffe. Mukama tatusanyukira kulaba nga tubonaabona olw'okusobya kwaffe, olw'okumuleka. Ekisinga omusanyuso kwe kukomawo gye tuli. Agambye nti yali afudde azuukidde, yali azaaye azaawuse. Abange kiki ekyandisanyusiza Katonda okusinga ekyo? Mukama yeebazibwe. Haleluya. Naffe olwaleero njagala okuwa amagezi muganda wange, tukomewo eri ekitangaala, tukomewo eri Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, tukomewo mu kwagala kwe. Wanika emikono nsabeko naawe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mukama nsabira omusajja n'omukazi abawanise emikono, naawe atannaba kulokoka wanika emikono, agamba nti njagala kwetwalira Yesu, njagala kukomawo eri Yesu, njagala kuva mu kuzaawa, mu kufa gye nafiira nkomewo eri Yesu, mbeere ng'oli omwana eyali azaaye, eyali alese kitaawe olw'ebintu by'ensi, eyali abuzaabuziddwa ensi, naye kaakano amaaso gange gazibuse. Ntegedde nti Yesu yekkubo n'amazima n'obulamu, ntegedde nti Yesu bwe bulokozi. Wanika emikono, gamba nti ayi Yesu, olunaku olwaleero ntegedde ng'ekituufu Yesu osanyukira abantu bonna bakomawo gy'oli, abantu bonna bakukkiriza, abantu bonna basalawo okuva mu kufa kwabwe, mu buzaawe bwabwe ne bakomawo gy'oli. Mukama nzikiriza ng'oli mwana wa Katonda era gwe mulokozi w'ensi eno yonna. Obulokozi buli mu ggwe so tebuli mu mulala yenna. Wafa ku musaalaba, Katonda n'akuzuukiza mu bafu. Nsaba onsonyiwe ebyonoono byange byonna, nsaba onsonyiwe ebbanga lyonna lye mmaze nga siri naawe, nga siri mu ggwe. Nsaba Mukama onsonyiwe ebibi ebyankolerwa ne bye nneekolera, bye nneekoledde ne bye bankoledde mwoyo ne mubiri. Mukama byonna binsaasire. Kitange, nsaba osangule amannya gange mu bitabo byonna ebya Sitaani, mu bitabo byonna eby'obwakabaka obubi obwa Sitaani, mu bitabo byonna eby'omu kika kyewaffe, eby'okubukojja bwewaffe, ebitabo ebibi gye bampandiika, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu obutaggwaawo. Olunaku lumu bwe ndifa ne nkomawo gy'oli, ng'omubiri guno gufudde, ndiba mulamulemu emirembe n'emirembe, ndikomawo gy'oli ne ntuukira mu kwesiima, nange ndibeera omu ku abo abagenda okusinza emirembe n'emirembe, kubanga oyogera mu kigambo kyo nti ali mu ggwe ne bw'aliba afudde aliba mulamu emirembe n'emirembe. Era Mukama olwaleero njatula n'akamwa kange era nzikiriza na mutima gwange nga sikakiddwa ndokose. Weebale kundokola kabaka w'abakabaka. Haleluya. Mukama akuwa omukisa gw'alokose, oba ozzeemu nange essaala eyo omaze okulokoka. Mukama akuwa omukisa. Noonya ekkanisa entuufu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Haleluya. Nze musumba Ngoma Joseph, kanisa gy'ensumba eyitibwa Praise and Worship Power Church. Tuli wali najja nankumbi ku kiteera otukkiriza okulabira obulungi bwa Mukama. Haleluya. So nkuwa amagezi naawe yonna gy'olokokedde, noonya ekkanisa mu kitundu ekyo gy'oli, mw'onaawulirira emirembe n'akuwa emirembe. Ate noonya ekkanisa entuufu, togenda mu makanisa ga bulimba, togenda mu makanisa ga bunnabbi ba bulimba. Haleluya. So amakanisa amatuufu mangi weegali, osobola nsaba Omwoyo Mutukuvu akuluŋŋamye, Omwoyo Mutukuvu akulagirire, era nkusabira Katonda akuwa Omwoyo Mutukuvu, kuba kati ekiseera kituuse gwe okuweebwa Omwoyo Mutukuvu, okukola n'Omwoyo Mutukuvu, kubanga bwe tulokoka tuweebwa Omwoyo Mutukuvu. Haleluya. Ate bwe tulokoka tubatizibwa mu mazzi amangi. Ekiseera kigenda kutuuka obatizibwe mu mazzi amangi, kubanga ne Yesu Mukama waffe yabatizibwa mu mazzi mangi, yembatiza entuufu eya Bayibuli. Mukama yeebazibwe. Amiina. Abaagala okwogerako nange, essimu ezitambula awo, essimu ezo eziyita, Mukama yeebazibwe. Yadde nga zitambula mpola, netiwaka yaffe tennaba nnungi, ekyatutawaanya, naye oba ozigenderedde bulungi osobola okuziwandiika nnamba ku nnamba. Nina kuliko essimu yange ya Airtel ne MTN. Abaagala okwogerako nange, okubasabira ku ssimu
mu linnya lya Yesu. Haleluya. Njagala okuwa omukisa gwagamba nti njagala kutwala omukisa gw'okuwaayo. Osobola okuwaayo ekiweebwayo kyo ekimu eky'ekkumi, ensigo, ekiweebwayo kyonna ky'olungamizibwa okuwaayo, ky'owulira okuwaayo okuyita ku nnamba z'essimu ezo z'olabaawo. Mukama taleme kuwa mukisa kubanga Bayibuli egamba nti kwa mukisa okuwaayo okusinga okutoola. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Olw'okuyimirira n'obuweereza buno, osobola okuyimirira n'obuweereza buno mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda. Mukama abampere nnyo omukisa. Nze Musumba Ngoma Joseph, mbaagala nnyo mu linnya lya Yesu. Mwebale kubeerako. Haleluya. Mukama akuwa omukisa ng'oddayo gy'ali. Mukama akumusanga omukaabirira okudda gy'ali. Ddayo gy'ali ne Mukama n'akuzza mu linnya lya Yesu. Amen.